omanyi sekiuka nga ssaawa ndowooza mukimanyi bulungi bwe tutunula ebintu nga bwe biri luli twali twogera bwetyo kubanga twali tutunaba kumanya twali tutunuddeemu nti embeera y'obudde mu Uganda ejja kubeera nzibu nnyo naye kati ekyo tukirimu mulaba wano watonnya enkuba naye wakyali ebitundu ebira mu Uganda enkuba tetonnya ate awala netonnya bubi netta abantu baffe ndowooza mwabirabye ebyali Kasese Dduuzi n'ebyali Embaale so kati bwe tutunuddemu ebintu ebyo ne tugaa nti ndowooza katuseeko wansi tubakwereka ku kintu ketutasobola okukola ki okutuukiriza kye twali twagala nali ddagala tuddeyo mu 6.5 kyetwaliko luli bwe nakola akantu kange kali tuddeyo ku 6.5 naye kati bwe tugatagattamu tulaba nti tuyinza obutatuukayo.